Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abooluganda nkomyewo n'omu tembeeyo waffe. Nabadde wano ne mbagamba nti bigambo bya kasajja ke nali saagala kwogerako kye muyita Dokita Sefuko oba dokito oba si dokita nze saagala kumanya. Ekyomukisa omulungi nti nze njagala nnyo okuwalampa oyo ampalampye. Bw'oba tonnaba kumpalampa si walampa. Nemanyi ndi musajja bya ntalo ate nga sirina kisa. Nemanyi nnyina empisa embi nabwe kityo kye mba nkoze bwe mba nkikoze. Gwe ne bw'onodde eyo n'ogamba nti akasajja kalina empisa embi mba nkikusuubiramu. Abooluganda bisimillah. Nangiridde olutalo nti Dokita Sefuko ngenda kumukwata. Namuwadde olw'eggulo okuva eggulo paka saawa 6 ajja ntukeko wana neetondere essaawa zaweddeko 6 nga simulaba. Mpanise vidiyo eno nga bagamba abalabye ku Sefuko mumugambe munoonya era abalabye ku Dokita Sefuko mumugambe nti tajje wange okwetonda. Wallahi ngenda mumukwata. Ngenda kumukwata mu mbeera yonna. Ebyogerwa byogerwe naye mbagambye first of all nze sirina mpisa. Ebinagenda okwogerwa byonna mbisuubira era mbimanyi. Naye wadde munabyogera ne mukola mutya alhamdulillah mbisuubira era mbyaniriza. Era temugenda nakunda bakulu okuleka luno lwe mundabye. Ebigenda okukolwa seetaaga kulaba wano maama wa Sefuko mbwa noonya ajja kwetondera ku mutabani we. Tojje nnyabo. Era kuono jangenda kukwata nkuggalire. Seetaaga kulaba wano kitaawe wa Sefuko. Chance yabaddewo wabadde olina okusitula mutabani wo n'omundeetera wano nanneetondera. Naye nga bwe mutazze bambi temujja era temujjiranga ddala. Seetaaga kulaba mikwano gya Sefuko nga muzze nti muzze okuneetondererako Sefuko. Abooluganda ndi wanjawulo mbalala muve ku biri full figure bye yamukwata. Bw'amala okumukwata ne mugamba ate kaakati ffe era kaakati tuli bino na biri mubiryo bitya. Nze bwe ngenda okumukwata engalo zange bwe baba ne mugenda muwulira nti Seekawuma lwakutte Sefuko bwe baba byo byonna bye muteekateeka okukola temubikola. Temujja okuneetondera ne bwe munayogera ebifaanana bitya mwe muddeyo kusimuza mwe mwogere byomukyasobola kyawulira nkirindiridde mujja kubikola naye nga nze nkakutte Sefuko ngenda kukwata. Nga bwe waŋŋambye nti nakwata mukazi wo ne mutwala simanyi ne musindikira obwereere bwange nga mukwana nzize mukwana ebbanga ddene era Sefuko nsinga okusomeddwa oli musajja musiraamu n'Oluwarabu walusoma nze byensomera abantu edduwa tobimanyi alhamdulillah. Sefuko kakati yewe kwawula omusajja n'omulenzi yessaawa eno. Sefuko bw'oba ng'onsinga omulimu guno gwenkola nze ngenda guvaamu ssebo okuva olwaleero otuumibwe Sheikh Ismail Sefuko. Naye bwe kitaaba ekyo nze sigenda kuddamu kweyita Seekawuma lwono nnema okukwata Sefuko. Sefuko bwe mmala neokwata ebifaananyi bino bye waŋŋambye mbu nasindikira mukazi we ebifaananyi byange nga ndi bwereere nga nkwana mukazi wo okuleka olwokutaano lwe baakukwata nze olunaku ssaawa lwali lwakutaano essaawa 6 bwe natandika okuwatisapinga ne kakaziko message zonna ngenda zibateerayo empatisapinga ne kakaziko nga full figure yantumye nga njagala kukwata gwe. Era bwe bandagaawo mukaakano ne zino message ne bazindaga zonna mu full figure. Simanyi Sefuko abbya abasirikale ba full figure yeetenda mbu mugezi naye atembeya kakazi ke kalyamu kuba Sefuko talina mulimu. Naye nange nakimanya nti Sefuko talina mulimu. Naye ne baŋŋamba okukwata Sefuko ina kwana kakazi ke kati abooluganda nze ndi brand nnene nawanika buwanisi hayemu ku ssimu y'akakazi ka Sefuko mu bwenzi obukali ne kaddizaawo. Aitu aniononderere yenzo kwera ku kifaananyi era biki munnange okuva ssaawa 6 zagenda okuwera ssaawa 10 nga mukazi Dokita Sefuko mukutte. Bamukwatira na wange wano mu maka gange nga kajja mukambi kamuyita mwannyina waako ng'enkola yaabwe bwe bakola ne babba abasajja. Sefuko waŋŋambye nti mukazi waali lubuto. Bw'abanga ali lubuto nga lwange Dokita Sefuko munnange nja kukusaba nkwetondere emirundi 10.
Sefuko bwembanga mukazi wali lubuto lwange ngenda kwetondera emirundi 10. Kyakubiri ngenda kuwa obukadde 10. Kyakusatu Sefuko nsaba onsibe emyaka 10 nga mukazi wali lubuto lwange. Naye Dokita Sefuko bw'obeera nga mukazi wo tali lubuto lwange egwe wagamba oyasama, wagamba oyogera nnyo, oli munene, olina abanene mu gavumenti yennyoko, era kakati wabudde mukomera ng'owaana omusimanyi President Museveni simanyi gwe ngenda kutuka naawe. Sefuko waŋŋambye nasindikira mukazi wo kakazi k'ebifaananyi byange nga mukwana eby'obwereere. Dokita Sefuko nsaba oleete bwino oyo, nsaba oleete vidiyo ezo, era mbadde nsaba zitegeke zibeere kumpi kubanga ogenda ziwaayo eri ng'obujulizi kubanga nze omusango nagutaddeyo. Dokita Sefuko bw'oleeta sigundi ezo nga oleese vidiyo zange nga yenze Seekawoma nga ndi bwereere nga zisindikidde mukazi wo, munnange ngenda kwetondera emirundi 10 emirala. Dokita Sefuko bw'onoleeta vidiyo zange nga ndi bwereere nzisindikidde mukazi wo, ngenda kukuwa obukadde 10. Dokita Sefuko bw'oleeta vidiyo zange nga nzisindikidde mukazi wo nga mukwana, munnange ngenda nsaba nsibwe n'emyaka emirala 10. Sefuko luno si luto gwe walutakudde. Ate mubeere eyo ne mwepankapanka nti nze nsobola, nze mmalako, gundi nga yamulema, nze muyinza. Kati gwe funa kuba saba buli woosuubira obuyambi kuba nze yakukutteko. Munnange nakulembeza ekigambo ekikugamba nti sirina mpisa. Kyemba nsazeewo okukola ngenda kukikola, kyemba nsazeewo okulwana nkirwana. Wallahi billahi tallahi ne beba naawaawaala bifaanana bitya. Nga mulabye vidiyo eno mbakakasa mbasaba mugambe taata wa Sefuko, maama wa Sefuko, kojja wa Sefuko, baganda ba Sefuko, mikwano gya Sefuko. Siraba n'omu maaso gange. Nkozi munaanoonya kanso wange. Ngenda kukwata nga nkukwatira mu mateeka. Kubanga nze sirina gavumenti yange, sirina ggwanga lyange. Ngenda kuvunaana nga nkuvunaanira mu mateeka. Naawe Sefuko kye waalikoze n'oyita mu mateeka bw'eba olabanga nina kye nakusobya. Naye bino bye wayasamye ogenda kunjabya, onjabya gwe wampika. Nnemeddwa okwabibwa abantu abategeera ate olwene mmese gw'ekiyenje ojja ogambe mbu ogenda kuyabya nze. Munze nalutankudde kompe levo Sefuko oyina boozi w'abalala sinze. Munnange Katonda yampa akabiri katono nga bwe wandaba ku Lwokutaano olwo lwe baakukwata kuba wali tontuukirirangako kundaba live kwolwo lwe baakukwata oba lwe nakwata lwe wajja mu maka gange munnange lwe wandabako live. Naye mu kasayizi ako ke wandabamu nzitowa ndowooza oba kyekyakupikise n'olowooza n'ogamba nti kogenda eri owalampa omwera mannyo. Wabuuse enkulukuku n'owalampa ekiswa. Sefuko nkubuulira ekigambo kino. Nakugambye nti fuulu figa kaali kasaana wawalampye muvule n'ogenda eri waggulu mu ntikko. Obuzibu gundi Sayimo bwe yakutisse yakutte ejjirita n'akuwa osale omuvule gugwe omunene bwe guti. Kati munnange wona ogukubira ekigo. Sefuko. Assalamu alaikum warahmatullahi.